Mu mwaka gwa 2010, gavumenti yagunjawo disitulikiti y'e Luuka ng'eyita mu nkola ey'okusembeza obuyinza eri abantu eyakazibwako erya decentralization. Luuka eteeberezebwa okubaamu abantu abaliyo mu kitundu kya Kakadde era ng'abantu abawangalirayo basinga kwenyigira mu kulima bikajjo. Olwaleero tutalaze ebyalo ebitali bimu okwetegereza embeera abantu baayo gye bawangaliramu. Paulo Mukumba y'omu ku balimi b'ebikajjo mu kitundu kino atunyonyodde ekirime kino nga ekyali kisuubirwa okubajja mu bwavu ate bwe kibaviiriddeko obwavu obutagambika. Emwanya awo zaakala ne tujja ku bikajjo, ebikajjo nayo bimala emyezi 18 ku myezi yaaviku. Butimperano tuli kwenda n'osomesa abaana aye tuzeeyo tuli kutwala ki sente. Twandyenza abaana tubaleke kuukuuku nga tujja okufa ng'abaana bakoze ki basomye. Kati ekisinga okubatawanya y'enjala nga n'abamu okufuna ekyokulya kibeekubya mpi. Amaka agasinga bungi gali ekisekimu kubanga emmere ntono nnyo. N'omwana gwe wandigambye nti genda ku ssomero abaana onya kyakulya emmere gye bamuwadde gye batekola ki temutuuka. Muli abantu 10 oguze kiro emu yakawunga. Abantu bananyini nimiro zino ez'ebikajjo bava bweru. Nze mbaire ndikoba nti gavumenti ekole ki erekere kugaba itaka. Abakulira disitulikiti nabo basula batakula mitwe okusalira embeera eno amagezi era nga RDC w'ekitundu kino Steven Beewaayo agamba nti ebikajjo tebirina kye biganyudde disitulikiti eno. Tuli revenue yonna oba ssente zonna ziva mu bikajjo nzijja kuzisu direct ofuna kubanga emmotoka zitambula nezitwala ebikajjo ku factory. Ono akkiriziganya n'ekyokuteekawo enteekateeka ez'omugundu okusobola okukyusa ku mbeera. Abantu oba tabantu tebasobola nakusomesa abaana kuwa mwana mmere agenze ku ssomero kumugulira kitaba nsoono kiba kizibu eri kife kubanga omuntu wabataba na mmere ngangambi endwadde beeyingira mu maka. Ekyokuba nti giweza emyaka 10 bukya disitulikiti eno egunjibwawo abatuuze bagamba nti bakyalinda okulaba engeri ki gye bayinza okuganyulwamu mu disitulikiti eyabaweebwa. Ettaka kye kimu ku by'obugagga bannansi be basinga okwenyumirizaamu era nga ne wano mu disitulikiti y'e Luuka bangi ku batuuze balina ettaka lyabwe naye we twogerera nga bafuuse bapakasi oluvannyuma lw'okuliwaayo eri bamusigansimbi nate okulimirako ebikajjo. Bano bagamba nti oboolyawo kye kiseera gavumenti okutandika okulowooza kukyusa mu mateeka ag'ebyettaka kibasobozese okuddamu okwenyumiriza mu ttaka lyabwe. Julius Senkandwa, NTV, Luuka District.